Bano be bamu ku bawangudde ebintu mu luwombo lwa Idi olutegekebwa Radio CBS. Bano abawera ddala asatu baweereddwa ebintu omuli embuzi, enkoko, engano, omuceere, soda, amatooke, butto n'ebirala. Okusinziira ku CBS, bagamba okuwaayo ebintu bino kabonero ak'okusobozesa abantu atali bamu nabo okujaganya Idi mu ssanyu. Abantu bonna okubeera nga basanyuka ku lunaku luno lwa Idi si kibi era yenjigiza y'obusiraamu, wadde nga tulina okuyigira okusanyukira mu nsanyuka esingako obulungi. CBS kino kyekoze okubeera nga eddiza abawuliza baayo, kiba kizaamu amaanyi, kiba kiraga nti omukwano n'okwagala n'okwagaliza byeyolese bulungi nnyo. Tufulidde essanyu lingi nnyo olw'okufuna ettu lya Idi ku CBS FM. Nneebaza abatesitesi abatandikawo CBS, ayise abasajja ne mwebaliza ddala nnyo, n'okutuwa abakozi baffe aba CBS abatulowoozaako eyo mu kyalo ffe abawuliza CBS. Tufulidde essanyu lingi nnyo okubeera nga mpangudde ne CBS era nneebaza bonna abattaddemu ssente. Tufulidde essanyu lingi nti sisita wange awangudde bannange alhamdulillahi rabbil alamin. CBS ewangaale, ekikole neera neera neera. Sheikh Yahya Lukwago avunaanyizibwa guno na guli okuva mu ofiisi ya Supreme Mufti wano w'asinze n'ategeeza nti abasiibi basaanidde bakimanye nti Katonda gwe babadde basinza akyaliwo, nti era balina okusigala nga beeyisa bulungi. Asiimye aba CBS olw'okugabira abantu ebintu kubanga si buli muntu nti alina obusobozi okufuna eby'okusiibulukuka. Olwaleero abasiraamu basiibye olunaku olw'28 ng'olwenkya lwe batandika okutunuulira okubonekawo kw'omwezi okulya Eid el Fitri. Aba CBS bagatiddwako aba State Tires, Hotel Africana, Riham Cola ne Yuga Chic okulaba nti abakkiriza bafuna ebyokusibulukirako ebya Eid el Fitri.